Chukumio kumpeo. Leru na kuluwa kabinyo. Your love's only Woo! Cause I'm gonna be back. Chisambi na Barak. Wire Musamia. Bure Judson. Newton Buteraba. Newton Buteraba House of Wealth. Tukomeo kumpeo. Ngabwe tuwaba subize gulo. Ntinja kukoma ole. Ero tuchikole. Winnie Nisha nsanyo kulaba. Jitaguo itao. Bietugendo kuhigo luna kuruwa lero mganda wange. Mwanyinanze. Bigenda babi ya mtawana nyo. Baku guwaita ajetu some. Dero luna kuruwa mgaso nyo. Lukulu nyo. Mubulamu wange. Mubulamu wa House of Wealth. Kubale lero mazali wa gamzei wange. Omwami Wilberforce Kalebu Buteraba. Mzei nkutumide nyo. Nchimanyi oliao Chicago. Simanyo wondaba na ye. Mwamerika kati obudde bukoze butye yobuzibye. Feno katonda achabula bisa na ye nkweba zoku wera anti wanjagala nyo nonfula chendi lero House of Wealth weriru akubanga tata wangoyo yanonya mama wange na mukwana la baby avam tuli wano senga tata tayakuwa na mama senga tetuli wano wakatege dako na yengo fude kubyo kubera anti tata yakuwa na mama nembera nga nsobola okubeera wano njagala nkuwe chronology yentambula y'ebintu ebiyinzo bwe bibadde bijja bitambula olabire ddala nti okuviira ddala mbuto muzeyi yali antegeka okubeera kino kyendi leero era nga nkubiriza abazadde mwenna mubeerenga musobola okuteeka abaana bammwe mu line. Happy Father's Day buli tata wenna. Mukyenda mu esatu tata wange yangulira akagaali. Story yange bwe gisomako yangulira akagaali ke nasobola okutandika. Akagaali ako ke nasobola okutandisa nga business. Mukyenda mu ena n'antwala mu hardware ye. Mukyenda mu ena bwe yantwala mu hardware ye. Mukyenda mu etaano n'antwala hardware business. Yantwala mu hardware business ye n'ajinjigiriza bw'etambula. Mukyenda mu etaano n'antwala mu bakery. Muzeyi yali alina bakery ye. Mukyenda mu mukaaga n'antwalako ku faamu n'anjigiriza lunda n'okusimba n'okulima. Mukyenda mu musanvu yalina transport business nga bw'onoobeera ng'olina emmotoka ezitambuza ebyamaguzi n'anjigiriza emmotoka bwe zitambuza ebyamaguzi ndowoozaawo mukyenda mu musanvu yanjigiriza n'okugezaako vuga emmotoka mukyenda mu musanvu nalimu ndowooza ye yandibadde nga senior one mukyenda mu musanvu yandibadde nga senior one muzeyi yali ali mu kunjigiriza transport business ng'alina mu kunjigiriza kuvuga mmotoka mu 2002 nanteeka mu hardware gye yali yanteeka mu 1994 n'ajinzizaamu mu 2002 nga ndi mu senior for vac ate awo n'embeerera ddala nga njiga hardware mu 2002 muzeyi n'anjigiriza bwe bayewola ssente okuva mu bank eyo 2002 nga ndi mu senior 6 mu 2003 muzeyi yali alina paint business nga mukozi wa langi n'ajinjigiriza bwe bakola langi mu 2006 muzeyi alina hoteri n'ebbaala n'antwala mu hoteri n'ebbaala n'enjiga bwe bakolera ddala mu hoteri n'ebbaala mu 2007 n'anjigiriza okusimba emiti kubanga asimba emiti n'anjigiriza okusimba emiti n'okugula amataka
mkumi bili mmosanvu era mzei weafukira money lending partner wange nga mazo kunjigiriza bili mkumi bili kuminagumu mzei mchimanyi bulunji anteka mwaka sente nga ngendo kusome bungereza mkumi bili kuminesatu na mfula financial advisor we mkumi bili kuminetano netugulira dala mataka manji na ye mkumi bili kumina musanfu gwe nasoko gamba nti njagala okulekera okolera abamerika na chikiriza ne muganti wendekera okolera abamerika ngenda kolera ngenda tandika company yange nga bajita House of Wealth kusomesa bantu ku byobugagga muzeyi ekirowoozo na chigula na chiblessinga House of Wealth lero laba wetuli so mbadde nja kulaga chronology eyo ntinange kyampitiridde ku bwe nabadde mbitunuulira ne ngamba kisoboka okubeera nti muzeyi yakikola kagenderere muzeyi yali akikoze kagenderere okuntuningamu okunzijamu omuntu ayinza okusomesa abalala ku business so namwe mwebale kuba bakabi abagoberedde kino kye twatandika House of Wealth ekuze nnyonja okwebaza abantu bonna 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 muzeyi bwaba yasima omusingi muzeyi bwe yamala osima omusingi n'azimba structure n'asereka mwe mwenna abali wano online ate mwe muli mukola finishing ya House of Wealth omwami Moses Blessed Wamale Canada Alexis Kajubi Fred Muyingo Natasha Barbara Given Ellen Siraji Nkambo Fauzan Sembatia Twesi Jenayomi Taebwa Michael Links Edward Kabunga, Ivan Sereko, Robert Malega, Fred Muyingo, Buule Judson, Muhammad Kambari, Kawenja Hussein, Anigwesta na yugela, Profit Rogi, Anya Augusta na Winnie Nisha, Nagenda Gideon Senior, Levi Sparrow, Winnie Nisha na kuogedeko, Kawenja na kuogedeko, Bwire Musamia, Chisambira Barak, katimwe muli mku. Kuyamba House of Wealth okufinishinga kino kye tuliko. So olwaleero tugenda kwogera buli lwembeera mu mudu eyakabi olwo lwe luyimba lw'enkuba olwo olwaleero tugenda kwogera ku misolo gye tutasasula URA bw'osubwa kino ani ono agambye bwe mbadde sinayogerako mukibi Daniel Juma Kasule Yasri Doni Steven Semwanga Ben Kathigwa mwana mwe House of Wealth mwe mulimu finishinga fabali mbio kuzimba finishing kwe kuleta ne tusamu tiles House of Wealth mwabali mukujira aba sharinga videos ababulira abalala ne bajja ne bagula ebintu byaffe mwe muli mukujisamu tiles mukujisamu toilets muli mukusamu tuli mukufinishinga House of Wealth enyumba ya House of Wealth sinza jizimba bwomu mwe mukoza akakabisoka nsubire nti muyise buli muntu yenna kastanzi jeke koti nente kamu Ludovico wali tugenda genderawo misoro live from Vietnam Chirunda Derek Muganda wa Chirunda Derek genda inbox yange nine byamaguzi obutaka buno bwasigalawo busatu nandi kuguziza akaka mukubanga abantu mwebale kugula mataka banaye mwebale kutwesiga mwebale kola byonna mwebale kuchukira mu mbeera kubaka twachuka tuchajinge mitwale 5 na yera tuchajuza nnyo abantu bachatuyita mwebale mwe naba tuwe milimu Sawuya nsanyo kulaba ne Chirunda Derek nsanyo kulaba. Tugenda kusoma ku misolo gye tutawa URA. Emisolo gino gye tutawa URA giri esatu. Emisolo gye tutawa URA nenga ate bw'otunuulira sente gye tuzisasulira. Sente nkumuli tunyonyonyo n'okusinga zetu wa URA. Ono Ben Kathigwa agambye I am what I am today because of you Newton Soon I'm coming for Thanksgiving
Ben Kathigwa ekitibwa kyonna kya Mukama, nango laba ndi wano because of my dad. So fena fena tutambulira mu chain. So emisolo gijino, Deborah Kisa, my sister, how is Netherlands? Natasha Barbara, happy Father's Day. Nange bwe nazaala omwana nga Father's Day ntandika okugiwoomerwa. But soko ulile emisolo jiri esatu jetuta wa URA nenga fetu jisasula mubulungi urusi mububi nenga buwejitunulida sete nyingi. Omusolo gusoka tugambye ignorance tax. Omusolo gwokubiri stupidity tax. Omusolo gwokusatu foolishness tax. Kansubire mwetegese banaye ataina pen gwolimanya. Ezra Kabugu agamba network ye mbi, zino companies tuwa network sinungi nyo, ne tujja tambulira okwano ndaba ncha tambula. Ignorance tax, stupidity tax, foolishness tax. Kansoke nyinyonyole ignorance tax. Ekigambo ignorance kitegeeza obutamanya. Ignorance kitegeeza obutamanya. Fe na mu nsi buli omu aliko kyatamanyi. Ignorance bwe butamanya. Sente ze tusasula ne tukizuula nti tuzisasudde lwa kubanga twabadde tetumanyi, ze bayita ignorance tax. Oba okategedde bannange, sente zonna ze tusasula, omuwendo oba obulumi bwe tusasula ne bugeza ne buzuulibwa nti banange nzisasudde kubanga mbadde sikimanyi, eyo gye bayita ignorance tax. Gambanga senga tuli mu kusuubula masaati, nga nze nsuubula masaati nga tunde, naawe oli mu kusuubula masaati ogatunde, nensuubula essaati nga nze wenzisuubula buli ssaati bajinsuubuza emitwalo esatu buli ssaati, naye nga gwe ogenda ne bakusuubuza essaati y'emu, essaati eyo y'emu gye nsuubula esatu nga gwe bagikusuubuza musanvu. Njagala bali mu kibiina mumbuulire eyo ignorance tax ya mitwalo emeka twazze kusoma. Njagala mumbuulire, fenna tusuubula masaati, nze naawe osuubula ssaati, naye nze gye nsuubula essaati eno ngisuubulayo emitwalo esatu, naye ggwe naawe oyina gy'olaga n'osuubula essaati eno yennyini emitwalo musanvu. Njagala ombuulire ignorance tax oba omusolo gw'osasula olw'obutamanya gwa ssente mmeka kagenda okubanyumiraako. Njagala muzinda ge tweyongere maaso. Sawiya Bint Ali, mama student Ali Sharp, ogwo eyo ignorance tax eba ya mitwalo ena. Ignorance tax ya mitwalo ena. Waliyo ababadde tebakategedde, bwe nsuubula essaati ya mitwalo esatu naye n'ogenda n'osuubula essaati y'emu naye gwe nga bagikuwa ku musanvu, obeera osasula ignorance tax ya mitwalo ena. Kaakano njagala okimanye nti buli lw'osigala mu ignorance tax eyo ng'ogisasula ku ssaati emu, bw'ogisasulira emitwalo ena, manya nti essaati kkumi giba emitwalo ana, essaati kikumi ziba miliyoni nnya,
milioni nya business yeba ya wede woda. Techikwatagana na government, techikwatagana na kubeira nga tewasoma, techikwatagana nti mama bazadde bo baafa, techikwatagana na kubeira nti oli musilamu oba oli mulokole, techikwatagana na kubeira nti oba oli muddugavu oba oli muzungu. Butamanya. Butamanya. Obutamanya gwe bukusasuzisa ekintu ku bbeeyi eya waggulu okusinga ebbeeyi gye kyandibadde kiguluwirwamu. Okitegedde obutamanya gye tuyita ignorance tax, bino bipya. Enemmere efumbibwa House of Wealth erina copyrighted. Era bw'oba oyagala kugisomesa muntu mulagamba wabiggyemu House of Wealth. Kuba tetuyinaayo kitabo kyogera ku ignorance tax na stupidity tax na foolishness tax. Eno composition ya House of Wealth. Gw'oba osooka okumanya ku by'ensimbi, njagala osimbe layini. Okitegeera? So, bw'oba ojja osasula gwe nga esaati y'emu gwe gy'osuubula, nze gye nsuubula esatu ogisuubula emitwalo musanvu. Oba osasula emitwalo ena gya butamanya. Kati esaati kikumi ze miliyoni nnya. Bw'oba osuubula esaati kikumi miliyoni nga gw'oyongeramu ignorance tax miliyoni nnya. Esaati bibiri miliyoni munaana. Esaati bisatu miliyoni kumi na bbiri. Eyo poloti namba. Okitegedde? Ndowooza olabye bw'oyinza okwavuwala. Naye njagala tugende nga tukigaziya nga wano bwe tukola, nga wano bwe tutera okukola mu kusoma. Omusajja yali prophet mulamba nga bamuyita Hosea. N'atuwa vasi namba nga eva wa Katonda mu Bayibuli. Hosea yagamba, Hosea 4:6, yagamba abantu nti Katonda ngambye mbagambe nti abantu bange bafa olw'obutaba na kumanya. My people have perished for lack of knowledge. My people have perished for lack of knowledge. Olw'obutaba na magezi kumanya abantu bafa. Katonda bwatyo bwe yagamba nabbi Hosea agamba abantu. Katonda teyagamba nti abantu bange bafa kubanga obulwadde bubamalawo, enjala ebamalawo. Aa, olw'obutaba na kumanya. Obutamanya kintu kya mutawaana nnyo. Bw'oba tomanyi, bannange simanyi na we nnyinza kikomya, bw'oba tomanyi akagoba ku kaba kagwamu bugwi buli lw'okatandika. Gwe gwe baguze emmotoka enfu, gw'osuubula ebintu ebikyamu, buli lw'obeera nga tomanyi abantu bange bafa. Hosea 4:6, abantu bange bafa olw'obutaba na kumanya. Yesu bwe yali ku musaalaba, mu biseera ebyo Yesu bwe baamukrusifayingira, jjukira nti abantu abamuwaayo baalinga Bajju. Abayudaaya Yesu be yawangaalirangamu, be yali azze okuyamba okuwonya, bo kennyini be baamukwata, ne bamuwaayo akomererwe. Kati Yesu engeri gye gy'agamba, engeri gye kyali kyawandikibwa nti mwana wa Katonda, yali asobola ndowooza okugamba Katonda nti bano bankubire kibooko babonyeebonye bakole bw'oti, bandisaanyeewo. Naye Yesu kye yakola, olw'okuba nti yakimanya nti abantu tebalina kumanya, mu Luke 23:34 yeegayirira Katonda n'agamba, nyamba bano basonyiwe kubanga tebamanyi kye bakola. Knowledge. Knowledge. Tuyina okumanya. Ignorance tax yo ya butamanya. Muhammad
Muhammad Kambari agamba anti musajja gwe Newton. Newton, you make a lot of sense to me. Ngukuna mwe chigalo. Ngatwe yongera yo mumaso. Yesu yagamba tata we nyamba. Tuba akuba no choba kola kubanga teba manyiche bakola. Nabi Hosea yagamba abantu nti Katonda ngambye mbagambe abantu bebali mukufa olw'obutamanya. Kankigyeyo mu Bible, kankikomyewo wano e Uganda. Nina hotel gye ngagenzeemu eggulo. Bwe natuuse mu hotel ne banjaza. Bwe baamaze okunjaza ne bangamba nti ssebo, bwe baamaze okunjaza nabadde mbayitako baasikaali, baliwo baasikaali basatu. Bwe baamaze okunjaza ne bangamba nti twi kampani polisi empya, buli muntu agenda munda mu hotel ayina okunaaba akantu kano mu ngalo. Ah, kunzikale nga mune bampa kantu nga nkanaaba mu ngalo. Ni bwe nade ka spray baka spray nze tia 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 ne nkanaaba mu ngalo, ne mbabuuza naye lwaki kati mutuwa obuntu buno okubunaaba mu ngalo. Wulira abasajja kye bangambye, abasajja bangambye basajja bakuumi bali ku hotel, bali ku mulyango gwa hotel, bamaze okunjaza ndi mu kuyingira. Naye bangamba nti sisobola kweyongerayo paka nga maze okunaaba akantu ako mu ngalo. Bwe maloka naaba mu ngalo ne mbagamba naye lwaki mumpa akantu kano kanaaba mu ngalo. Wulira kye bangambye nti akantu ako kagenda kuyambako okulemesa omuntu yennajja okuyingira mu nebola mu hoteri. Akantu ako kebampadde nesimule mu ngalo ka disinfectant. Bakaba wadde buli ayingira akeesiige mu ngalo okulemesa ebola okuyingira hoteri. Kyenva mbagamba mumpa akantu ako nkasomeko ne bakampa. Ngendo somako nga kuliko antibacteria. Basikali nensuka ate mbazza mu kibiina. Ne mbagamba bwe muba mwagala kulemesa ebola kana akacupa ke mukutte tekalina business neji eremesa ebola, kubanga ko kanoonya obuwuka bwe bayita bu bacteria. Ebola is a virus. Okitegeera? Ebola is a virus. Ebikwata bacteria tebikwata virus. Okitegeera? So ne mbagamba bwe muba mwagala kulemesa ebola munoonye ebintu ebirala ebiri tugaye antiviral naye antibacteria yo tegenda kulemesa ebola. Awabaddewo ignorance. Tebaba basiru. Tebaba basiru, babeera just tebamanyi. Okategedde? Babeera just tebamanyi. Era bw'obeera omuntu omusanze nga tamanyi, okimubuulira bulungi. Bangi kummwe mukola ebintu olw'obutamanya. Okitegeera? Ne mutamanya. So ebeera ignorance. Kati sengeyo hoteri abantu bajja ne bayingira ne babawa akantu ako ne bakasiiga ne bayitawo n'ebola waabwe, bayinza okumusiiga hoteri yonna. Hoteri yonna ne bagiggala. Basasula ignorance tax ey'okubeera nti hoteri kasita bageza, hoteri eyo bw'ebeera ng'esuza abantu nga 15,000 olunaku. Ne bageza ne bagiggala olw'okubanga omuntu w'ebola yayingidde, ng'abaabadde balina omulemesa okuyingira bo bakutte kacupa ka antibacteria mu kifo kya antiviral. Sente z'emisinga buli lunaku ye ignorance tax eyavudde kubali ku mulyango olw'obutamanya. Negolooza obutamanya buvudde kuva ddi? Nakubukubuulidde nga Yesu abantu bamuwaayo ne yeegayirira Mukama mu Luke 23:34 nti bano bo bansonyiyire kuba tebamanyi kye bakola.
mu 1958 waliwo omusajja ye yali president wa China, bali bamuyita Mao. Bali bamuyita Mao. Omwami gwe bali bayita Mao kasita ye yafuuka omukulembeze, n'agamba Abachina, ngenda kubayamba. Ngenda kuleta wano ebintu byonna ebibonyabonya China, tugenda kubiremesa. Naleta enkola egenda okulemesa ebintu ebyali biremesa ebibonyabonya Abachina. Ebintu nebyali bibonyabonya Abachina byali ebintu bina. Nga Mao azze mu 1958 okubeera president wa China. Ekisooka, ensiri. Malaria yali abonyabonya Abachina. Ekirala, waliyo ze bayita plague. Plague ekibeera kirwadde lwadde naye nga abakitambuza ze rodents. Rodents byebisolo nga bw'olaba, byebigundigundi nga bw'olaba emmese. Emmese is a rodent. Kati emmese ebiseera ebyo ebyedde, emmese yalinga etambuza obulwadde, ejja n'eruma ku kino n'etwala ku kiri, n'eruma ku kino n'etwala ku kiri. Kati emmese zaali zitambuza nnyo obulwadde, obulwadde obwo nga it's a plague. Ekirala ekyali kibabonyabonya enswera. Waliwo ebika by'enswera ze bayita pervasive flies, zaali zibabonyabonya. Ekyokuna, obusanke bwe bayita sparrows. Obiwulidde byegambye byali bibonyabonya Abachina. Bw'oba obadde mu kibiina ng'obikwata, njagala obimbuulireko ebintu ebina ebyali bibonyabonya Abachina nga President Mao agamba bino ngenda bayamba mbijjewo. Njagala laba abali mu kibiina. Nkusomedde ebintu bina ebyali bibonyabonya Abachina. Chairman Mao owa President Mao owa China mu 1958 n'agamba bino kambijjewo, Abachina mufune ku mirembe. Era campaign eyo bagiyita Four Pests Campaign. Waliwo ali mu kibiina ayinza okubinzijukizaako. Aha, rodent ng'emmese yaliko. Ekyokubiri, sibalaba sibawulira. Kyekirala, ebyali bibonyabonya Abachina Chairman Mao n'agamba agenda bijjawo. Sparrow. Aha, saali nwaanga oli mugezi nnyo. Nsanyuse nnyo okulaba. Ensiri, mosquitoes, zaali zireeta malaria. Rodents, emmesemese zaali zireeta plague. Sparrows, obusanke, bali bagamba buli mu kulya emmere yaabwe kasooli biki, n'enswera flies. N'alagira Abachina batandike okutta obusanke. Obwo busparo, obunyonyi buba butono nnyo. Abachina batta obusanke obwo, obunyonyi obwo obutono, ne babutta. Ate engeri y'obutta yabeeranga nnyangu nnyo. Bukasita obusanga we buli ku kiyumba kyabwo ng'okoonakoona, ne bakuba engoma. Kasita okoonakoona ebintu ne bireekaana nga bubeera exhausted, buvaayo bugwa bufa. Ne bakuba ebintu ne bireekaana, obunyonyi obwo nga bwe bufa. Batta emmese, batta buli kimu, naye obunyonyi obwo baabulemerako ne batandika okubukoona. Bagamba nti obunyonyi obwo bwalabanga China almost nabwe bulemye, ne budduka. Waliwo ekifo kye bwavaamu, ne budduka mu embassy eya Poland. Abachina ne bajja, ne wakubadde baali tebakkirizibwa yingira embassy ya Poland, ne beetooloola embassy ya Poland nga bayina amabaafu bidomola, ne babikuba nga bwe bireekaana. Bagamba obunyonyi obwafa bwali mu 10,000 era baabuyooza bitiyo. Obunyonyi obwo ne bufiira ddala. Kaakano owulira ekyaddako. Obunyonyi obwo bwe bwafa, Abachina ne bagamba aha, emmese tuzisse, ensiri nazo tuziremeddeko, enswera nazo tuzisse, n'obunyonyi buno tubumazeewo. Mwavaamu gye bayita The Great
Chinese famine. Enjala yaluma aba China kulwachi. Obunyonyobo wali woche batamanya. Balo uzanti bugenda kukasori wabwe. Bweburi mkulia kasori. Bweburi mkulia mmele yo jeba simbi. Kumbe obunyonyobo wagenda anga mkasori. Bulie mwebi uka bibaita locusts. Obunyonyobo kasta wavao. Locusts nezitandika okwegazanyiza mu bifo bino. Locusts nezirya emmere gye basimbye. Locusts nezirya ebirime. Locusts nezirya ebirime abachina obukadde 20. Okiwulide? Abachina obukadde 20 be baafa eyo gye bayita superior ignorance tax. Bachizula luvanyuma nyo, they did not know. Nti obunyonyobo bwaba yambanga konti bwekagwanga kuchokuli obanga kasoli. Nekalya. Bwali bulya. Okulemesa bwali bulya nebiwuka ebiri emmere. Eyo gye bayita ignorance tax. Okitegeera. So, njagala okubabuulira nti ignorance tax oba obutamanya. Fena tujisasula ebintu bingi tetubimanyi, ebintu bingi mune tetubimanyi. Okitegeera, ebintu bingi tetubimanyi era tusasula omuwendo munene mu ignorance tax. Nababuulira ko business yange gye nakola eya money lending n'enfiirwa obukadde n'obukadde obw'ensimbi. Nali sikimanyi nti omuntu bwe yeewola n'akuwa cheque. Cheke ebonyabonya nnyo okuggyamu ssente. Ekyo nali sikimanyi nga nze bwe mbawula ntwala cheke, bwe mbawula ntwala cheke. Nasasula ignorance tax yali mu miliyoni nga 4. Eyo business yange gye nababuulirako eyagwa. Awo tuvuddewo. Tugenze ku musolo ogw'okubiri. Omusolo ogw'okubiri baguyita stupidity tax. Stupidity tax eno, tusoka tu defininge ekigambo stupid. Stupid kwe kubeera nga otegedde naye n'otossa mu nkola ebyo by'otegedde. Okawulidde ako. Ekyo kye bategeeza nti oyo ali stupid. Okitegeere. Omuntu okubeera stupid kitegeeza oyina kye wayize naye tokitadde mu nkola. Kati buli lw'obeera ng'oyina kye wayize n'otakiteeka mu nkola waliweera omusolo gw'osasula gwe bayita stupidity tax. Okubaako kye wayize ate n'otakissa mu nkola gye bayita stupidity tax. Obeera omanyi naye nga just to apply nza amagezi g'omanyi. Eyo gye bayita stupidity tax. Ezo stupidity tax ate abanayuganda ezo tuzisasula. ezo tuzisasula. Ng'obadde omanyi. Obadde omanyi. Wasooka tomanyi n'osasula ignorance tax. Kati bwe wamala okusasula ignorance tax n'oyiga. Naye laba bwe wayize tewatadde mu nkola. You are not intelligent. Ekigambo intelligent olw'okuba sharp. Kitegeeza kuteeka mu nkola. Okitegeera? Kussa mu nkola. Okubeera intelligent teweetaaga na kubeera ng'oyina diguli oba kiki. Kussa mu nkola kye wayiga. Senga nkusomesa nti emmotoka bw'eba ogivuga olinnya ekya wakati osibe. Senga nkuyigiriza nti emmotoka bagivuga bw'ebati olinnya ku pedo esembayo wekuwa omuliro.
Bobo yagala kusiba noli nya kucha wakati. Yero achite tutandika wetu ti. Sengo bawe motoka nogezaako kujivuga nenga tomanyi bwesiba notomera emotoka ne yefunya n'omuntu n'alumizibwa ne bakusasuza eyobeero osasudde ignorance tax kuba wabadde tomanyi kuvuga motoka. Kati laba bw'ojja mu driving school ne tukutegeeza nti emotoka olinnya kukana akasemba kino kipede ekisembayo n'erinnya omuliro kasita olinnya oba oyagala okusiba n'olinnya ku kya wakati. Bw'olaba akapande nga kalaga U-turn naye nga nsazeemu kitegeeza toweta. Ebyo byonna ne tubikuyigiriza mu driving school. Nekulaga nti ne tukulaga traffic lights kasita zibeera red yimirira, kasita zibeera amber oba kiyero yero linda lindamu naye weetegeke, kasita ebeera green vuga. Kati gwe n'otuuka ku bitaala ne kiraga red gwe n'oyitawo buyisi n'olyoka otomera omuntu emotoka yo n'egwa ku kabenje kati oli n'akusasuza liability y'okumutomera emotoka yo yonna eweddewo eyo gye bayita stupidity tax. Ebintu obadde obimanyi naye tewatadde mu nkola. Tebereza nkinyonyodde kyonna ne nkimala nga siina gwe ŋŋambye mbu kitegeeza kubeera mu ssiru. Stupidity tax omuwendo gw'osasula ng'ekintu obadde okimanyi gamba nga okwegatta n'omuntu nga tosoose kwekebeza naye ng'okimanyi nti bw'obeera teweekebeza bw'obeera teweekebeza okimanyi bulungi okitegeera ekyo okimanyi bulungi nti bw'oteekako akapiira ojja kuwona naye akapiira n'otakakozesa akapiira n'otakakozesa nga n'omuntu tewamukebedde. Laba bw'oleeta ignorance tax ey'obutamanya status ya muntu gwe weegasse naye n'ogigattamu stupidity tax ey'okukimanya nti akapiira kayinza okukutaasa naye n'otakakozesa eyo gye bayita stupidity tax. Twabajiridde tugenda okubasomesa mugezi wale ate mugagga wale. Stupidity tax y'osobola okugyewala otya kasita ogeza ekintu n'okimanya ng'okissa mu nkola. Abantu bangi tubabuulidde wano ebintu byonna ebikwata ku bizinensi. Musooka okubeera nga mu bintu ebimu muli ignorant ne mukola ensobi ne musasula ignorance tax. Kati ebintu ebyo n'ojja ku House of Wealth ne tubibabuulira ne muva mu ignorance ne mufuuka knowledgeable nga mumanyi ne mugenda okussa mu nkola ne mutateeka mu nkola ne muddamu ne musasula buto eyo bagiyita stupidity tax. Nze stupidity tax ze nsasula ze nasasula toyinza zibala naye kati zagenda zikendeera. Nalinga kimanyi bulungi nti bwe mba njagala okuwola omuntu ku essente ku ttaka nina okufuna looya ampandiikira endagaano, nina okufuna nga sinafuna na looya nina okufuna surveyor agende ku ttaka alirambulule bulungi amanye we liyita ampeereze global positioning manye ettaka eryo we liyita. Naye saasindikangayo surveyor ng'oluusi neegenderayo oba ntuma omwana n'agenda ne kasitoma ne bamugamba ettaka lye lino liyita wano ettaka lye lino liyita wano. Nagenda okuddamu noonya amataka ago nga banguza nguudo enguudo zennyini ekanyanya gwe toyinza zibala. Bana eno ensoko zigenda kuzitira bwerere n'omutwe gugenda kunnuma. Wakati wa bbiri mwenda ne bbiri kumi
waliwo omuvubuka baali bamuyita Seninde Felix n'okufa yafa. Seninde Felix yanguza enguudo nnya. Yajjanga n'ebyapa mu ofiisi yange nga bagenda mulanzi ne bafuna ebyapa nga kkubo. Kati yasooka n'andeetera ebyapa nga mwesiga bulungi ne mmuwolerako ssente. N'atuuka ng'ayagala mmuwole ssente nnyingi nnyo ezitajjamu ebyo byapa nga sisobola zimmwa. Kati nga ngamba Newton, ekyo ekyapa ekyo ezo ssente oba tosobola zimpa, mpambeeko we nkitwala. Oyo yajja kuzimpa, nze naye kankulekere kino ekijja mu ssente zo. N'ampa akaapa, akaapa ako ogenda okkakebera nga kawanvu wanvu bulungi nga ha! Awo njazimba, lwakiri njazimbawo ka hostelo nga katono naye nga kawanvu nga kawa. Adai, senga podcast eno njikoze ne surveya wange. Twagende Kanyanya ne surveya wange naye nga buli bwe tusonga nti ttaka lino liriwa nga kkubo. Naye nga mwana ebyapa weebiri ate lino ettaka liriwa nga kkubo. Okitegeera? So it is what it means. Yeyo gye bayita stupidity tax. Obeera omanyi naye osobola okubeera lazy, omugayaavu. Okitegeera? Osobola obeera omugayaavu n'ogayaalamu okukakana nga mwana bakukubye. Kankuwa ekyokulabirako. Abantu fenna tukimanyi. Abantu fenna tukimanyi nti bwe tubeera mu kifo nga tuli balimi, nga tuli balunzi, ebyo bye tubeera tulya yebeera emmere yaffe. Kaakano kankutwale paka mu 1805 e South Africa, waliyo prophetess nga wa tribe emu gye bayita abakosa XHOSA. Abakokusa abo mu 1850 Bungereza ye yali yeetoolodde South Africa eyo. Mu 1805 Bungereza yali aba South Africa eyo mwalimu Abangereza bangi. Kati nabbi omukyalo oyo n'agamba eyo tribe ey'abakokusa mu 1805 n'abagamba nti nafunye yakiyita atya, ya prophesyinga nga bw'obalaba bannabbi bwe bagamba nti nina kye ndabye. Nabbi omukyala yalabira mu maaso. Nabbi omukyala ono n'agamba tribe ey'abakosa n'abagamba nti Katonda wange gwe amaanyi gano gensiza gatugambye nti kasita mugeza ne mutta ente zonna ne musaawa n'emmere yonna gye mubadde mulimye, bano abazungu bagenda tuviira ku ttaka lyaffe. Abantu olwawulira ebyo ne baga nabbi agambye atya, ne batta ente ozimalawo, ne batta ente nga bwe bakusanga ng'olina kasooli gw'olimye nga bamusaawa, bwe bakusanga olina ebinyeebwa bye walimye nga babisaawa, ne bamalawo emmere, ne bamalawo n'ente. Ne wabaawo abamu ne bagaana nga bagamba naye abazungu bwe banaagenda tunaaba tulya ki? Sooka okinnyinnyonnyolemu ekyo. Bwe ntema kasooli wange ne nsaawa ebijanjaalo omuzungu Yesu agenze, naaba ndya ki? Abubunga bo ne bagaana. Enjala yatta 10,000. Bino byonna bye nkugamba sinza bimaking up. Bino byonna mbikutuusaako nga Newton Buteraba from House of Wealth. Genda osomeko eyo Kosa Famine. Okitegeera? Abantu baafa tens and tens of thousands. Nga bw'onojja n'ogamba tebeza 1805 ne bagamba nti abatuulu bonna oba baafudde oba abasoga bonna baafudde. Ku lwaki? Nabbi waabwe yabagambye mutte ente zonna, mutte emmere yonna. Kati abantu abo olw'okubeera nga bakimanyi nti emmere gye balya,
bakimanyi emmere gye balya ente ze zivaamu amata, ente ze balyamu akanyama. Kati knowledge weeri, naye laba bwe babisaanyaawo, basasula stupidity tax ya kufa kugwawo, aungenda kuvaawo. Okitegeera? So banji kumwe mwe n'abali mu business, omanyi bei eyebi. Twalinga tugula amasaati nga gula esatu gugagula musanvu, nenzija ne nkugamba nti kaakano esaati ezo ku mitwalo musanvu bakuseera. Genda ogenderere eddala eri oleete esaati ku mitwalo esatu n'ogamba ani akkirira mu downtown eyo waddugala eyo basalirayo ensawo, n'osigala ng'okyagasuubula emitwalo musanvu, osasula stupidity tax ya mitwalo ena. Naye lwaki House of Wealth edze ekubuulire ku lwaki obeera okikola? Tax gye naasembyayo tax gye naasembyayo banaye temwerabira okusharinga. Abantu baffe baggwaawo nga Hosea 4:6 bwegamba, my people have perished for lack of knowledge. My people have perished for lack of knowledge. I'm under a tree. Brother, that's why it's a bit dark. Kanabo bansobola okuvuga nsembereko common light. Mvemu nzikiza. Kanzireko wano. Awayinza okubanga kansire njagezaako kuddako mu light. Ozambadde sitomede ne mukama nyambye nti nsibiddeku eno yennyini. Kangezeko okudda wano. So nakugambye nti Hosea 4:6 eyogera ku bantu bange bafa olw'obutamanya. Naye kati njaga kwogera ku foolishness tax ejetya. Foolishness tax omuntu oyo abeera tali ignorant, abeera amanyi. Omuntu oyo abeera tali na stupid, abeera tali na stupid, abeera applyinze. Naye kati obuzibu buva mu application. You know, you apply. When you know, owona gye bayita ignorance tax. When you apply, owona gye bayita stupidity tax. Naye buli lwo applyinga n'obeera nga mu kusalawo kwa application totunudde mu maaso, osasula gye bayita foolishness tax. Kubanga okubeera a fool oba okubeera foolish okubeera ng'osalawo bubi. Decisions zote ziba sound. Osalawo bubi. Decisions zote zibeera sound. So, ekyokuyiga kikino. Foolishness tax, you know, you apply. But you do not apply wisely. Buli lw'obeera ng'apply nga tosaamu magezi gali. Kwe gamba ag'okulengerera ewala. Nkuwa ekyokulabirako. Obadde okimanyi nti abantu abasinga obungi ku ffe bwe tubeera tugula amataka tukozesa ba broker. Kati ogenda n'ofuna broker ng'amanyi ettaka eddungi gye liri. So broker bw'akubuulira ettaka eddungi gye liri, broker bw'aba amanyi ettaka eddungi gye liri,
ajja n'akubuulira n'akuwonya ignorance tax. Abantu abatalina ba broker balungi bagenda ne bagula ku bbeeyi eya waggulu. Naye bw'obeera olina ba broker abalungi bajja ne bakubuulira ettaka we liri eddungi n'owona okusasula ignorance tax. Okitegeera n'osasula ng'omanyi. Kati ate bwe bakubuulira then n'ojja n'okikola n'otagula liri ery'ebbeeyi ennyingi n'ojja n'ogula lino lye bagambye n'obeera ng'owonye stupidity tax. Naye kati obuzibu buva mu application nti wano mu kugula oyinza okusasula nnyini ttaka n'omusasula bulungi naye ate bulookawo n'omukubirayo. Obeera toli wise, obeera tolengeredde wala, obeera otunudde kwako kokka akataka, totunudde mu maaso. Kati olw'obutatunula mu maaso osasula gye bayita foolishness tax. Foolishness ye kubeera nti totunula mu maaso mu kusalawo bulooka n'otamuwa. Abantu bangi balemeseddwa okugaggawala lwakubanga bali mu kusasula foolishness tax. Omusajja bulooka yajja n'akugamba nti tosuubula ttaka, tosuubula ttaka tugambe kiwaatule, waliwo akataka akalungi entinda, n'akuwonya ignorance tax. Oli knowledgeable, broker amaze okubuulira. Broker bw'amala okubuulira, actually lwaki tetukozesa na kiwaatule yennyini? Tukozese kiwaatule yennyini. Ndaba tulinga abagenda mu nzikiza. Naye mbadde gamba, ngezeeko kukola kikusaako ttaala. Kale, motoka ketuyambe tutereko ku ttaala. So, waliwo abali mu kukaayana nti baagenda ne basoma. Waliwo abali mu kukaayana nti baagenda ne basoma ne bamalayo ne zi degree ne zino tax be economics teacher tebaazoogerako. Eyo gye bayita House of Wealth ejja kusikira ekyennyanja nga tokiryangako mu woteeri yonna yonna, ekyennyanja kikugaggawaza. Kati njagala owulire, singa wabeerawo ettaka mu kiwaatule, broker najja n'akugamba, broker najja n'akugamba nti togula eryo ettaka mu kiwaatule mwennyini, eryo ettaka bakugambye mmeka? Nti baŋŋambye miliyoni 4. Ettaka eryo lyennyini tusobola lifuna mu kiwaatule mwennyini ku miliyoni 3.5. Broker bw'ajja n'akulaga eri 3.5 n'akuwonya eri 4, aba akuwonyeza ignorance tax ey'obutamanya ya miliyoni 5. Kati ettaka lya 3.5 eri erya miliyoni 3.5 bwa lyakulaze bw'olituukako n'oligula, oba owonye, oba otadde mu nkola, you know, then you apply, obeera otadde mu nkola n'olisasula 3.5, owonye ne stupidity tax otadde mu nkola. Kuba oba kuddayo kugula lyana, obadde ogenda kubeera ng'osasudde ignorance tax olw'obutamanya lino gye liri. Naye kati ozze bakulaze ettaka ery'ebbeeyi layisi we liri oliguze, owonye ignorance tax, otadde mu nkola, owonye ne stupidity tax. Kaakano foolishness tax ejirawa? Gw'olw'obutatunula mu maaso okukimanya nti ono bulooka naye kano akasente ka kw'alina osasula fiizi, olw'okumanya amataka gano ag'ebbeeyi layisi gye gali, naye bambi kwagula airtime, kwagula empale, mukyala we kwamuwa ez'enviiri, bulooka n'omukubirayo. Okwo okusalawo obubi obutatunula mu maaso osasula gye bayita foolishness tax. Ate foolishness tax mugyewale nnyo kuba ye yavuwaza, ate egenda eyavuwaza mpola, gyo teyavuwalizaawo bwe boom. Kuba oddamu okubeeraawo, broker taddamu kukubirako buddiiri obulungi bwe bubaayo, n'oddayo mu ignorance ey'oggula amataka gali amabi. Okitegeera? Ey'oggula amabi, ey'oggula amabi, nova mu nga tokyalina situ ng'oyabise buyabisi.
mwige okusalawo obulungi, mwige okusalawo obulungi. Mbadde njagala babuulirako kaki mu budde buno obutono bwe nnina. Ignorance tax mugitegedde, njikonkonye mwina oba mugitegedde, stupidity tax nayo mugitegedde, ne ignorance tax mugitegedde. Ne tuzeewala tutya? Engeri gye kiri nti ignorance tax eva mu butamanya, kitegeeza nti tulina okuba nga twebuuza. Toyina ky'ofiirwa kukubira House of Wealth n'ojja wano ne weebuuza. Ntadde ntya sente mu kino. Tusasuza emitwalo etaano buli ssaawa bw'oba oli ku business advisory. Emitwalo egi. Naye omuntu oba tajja kwebuuza nti bannange nkoze ntya kino na kino, n'atasasula etaano, amaliriza n'ommanya tamanyi. Tuina gye bayita investment advisory, okwadvisinga abantu engeri gye bayinza okusigamu ensimbi ba investor. Newton nina obukadde 10 mbutaddemu ki? Njagala ngenda kwewola miliyoni 4, njagala kwewola miliyoni 2 nzikoze ntya? Eyo investment advisory tugisasuza 2%. Imagine 2% of the amount you have. You want to invest. Bobo yagala kuinvestinga milioni ya 2. Newton nina obukadde bwangana mbutadde mu ki? Nenkugamba jangu nenkukolera gye mu lulimi olw'ebyensimbi tugiyita portfolio construction. Nenkukolera portfolio construction engeri gy'oyinza okutumamu ssente ezo kuba oli investor. Nsaba 2%. 2% eya mili katiraba milioni 10, 2% yayo ogimanyi gy'emitwalo nga 2. 2% gy'emitwalo 2 ku milioni 10, milioni 10, 2% ze milioni 2. Newton nina obukadde 10 mbukoze ntya? Ntekeko mutaka, ntekeko muchi, era bwe mba ntadde mutaka, ntekeko mu njagala tekako mu business, njagala tekako mutaka, njagala kuweereza, nzitegese ntya? Tukizimbe tutya? Ekyo bakiyita portfolio construction. Ekyo nakisomera sente nyingi, nakisomera mu University of Geneva. University of Geneva Geneva eri mu Switzerland. Switzerland yensi esinga okubeera n'ebyensimbi, yewali World Bank, yewali za IMF, yewali Swiss Bank. Aba abasajja be basinga otegeera ssente, buli abantu bonna ababba ssente mu nsi bazitwala mu Switzerland. So portfolio construction njikyajinga 2%, gwe n'osigaza 9-8. So miliyoni 10 nze njagalako obukadde obwo. Milioni 10 njagalako emitwalo aga nkukolere kye bayita portfolio construction. Omwami juzi yajja wano ng'agenda kwewola ssente mu bank, nga banka egenda muwa miliyoni 2.5 ng'agenda kuteekayo omusingo, agenda kuteekayo nnyumba, ng'ennyumba ezo za biliyoni emu. Twabibala ng'ennyumba za biliyoni emu, bagenda muwa mortgage ya miliyoni 2.5. Ne muganga ngenda kukolera portfolio construction, but 2% nze ze njagala. 2% of miliyoni 2.5 ze miliyoni just 5. Ne yesika ne mutunuulira ati ne ngamba abantu mugenda kufa obwavu. Omusajja agenda kubuulira oba ddala looni eyo eneekola. Okutte ennyumba ya kawumbi kalamba ogiwadde bank ekuwa miliyoni 2.5. Kati omusajja ayagala akubuulire ng'akozesa okubala kwonna, akozesa experience gy'alina, asome endagaano yo, atunule mu bintu n'akugamba miliyoni ezi. Olaba oba kiyita? Kuba nina otunuulira bye ndaba oba miliyoni 2.5 tunaazifunamu. Kye tunaazifunamu bwe tukigeraageranya ne interest gye tusasudde.
nemulaba nga yesika nemanya oyo tanna simba line ya kugagawala nzo manya okati nsekawo nemvawo buvi nendozo okitegedde investment advisory ya 2% business advisory ya mitwaleji parawa so twewonya tutya ignorance tax engeje chiri nti buba butamanya eva mukwebuza okuva n'olwaleero bw'oba oyagala okugaggawala olina okwebuuza House of Wealth wetuli WhatsApp number yange mugirina inbox mugirina weebuuze nze bya relationship sibimanyi era ebyo tobimbuuza nyinza okuba sibima ebyo byo sibitegeera bulungi nze ntegeera mutaka olina ky'oyagala kugula olina ky'oyagala kussaamu ssente weebuuza owasembaga oba osooke kuzimba osooke genda bweru kusoma oba osooke gula ttaka awo weewonye ignorance tax stupidity tax engeri gye kiri nti eva mu failure to apply njagala obeere nga buli lw'olaba zino lessons zembawo ez'obuwa mukama zino lessons zembawo ez'obuwa mwe muyina okujja ebintu mugende mu applying bwe muta applying ng'ate mumanyi muli mu kusasula stupidity tax foolishness tax okujeewala engeri emu ey'okwewala foolishness tax yakubeera nti era weebuuza ku House of Wealth engeri gy'oyinza okuapplyingamu naye foolishness tax wulira engeri endala gy'oyinza okujeewalamu waliwo Bible verse Ecclesiastes 2:26 kanji kusomere wano eva mu mubuulizi 2:26 kino ekitabo kyawandiikibwa kya Bible egobererwa abakristaayo n'abayisiraamu okawulidde Bible egobererwa oba bagikozesanga point of reference okwebuuzaako ebika by'abantu abakristaayo n'abayisiraamu vaase ey'obuyisiraamu weeri bulungi nnyo ng'egamba abayisiraamu nti bwe muba mulina okubuusabuusa mugende mwebuuze ku bitabo bali mu kwogera ku bitabo bino nga Bible okitegedde so Bible bwe mba ngisomye mmanya nti omuyisiraamu n'omukristaayo ffenna tuli wano bwe tuti obadde okamanya oba naawe obadde bulijjaako okasasuliramu ignorance tax tize ndi musiraamu sisoma Bible oba bulijjo naawe ogaa nze ndi mukristaayo nze sisoma Quran ndi mukristaayo oli mu kusasula ignorance tax ebitabo byonna biva mu Judaism bane mweyongera okumanya kwe kusinga bw'obeera omanya ebintu ebisinga byonna biba bikusesabusesa diini zino zonna zaava mu Judaism zijja zeegoberera ziti kyovola gwe tuyita Mariyamu mu Kurani ye Mariyamu gwe tuyita Yesu eri ye Isa kati ngogamba ebyo tebikwataganye ebitabo nabo bayina Adamu ngoga ebyo ebitabo tebikwataganye kati bwe nkisoma n'enkijja wano kitegeeza naawe omuyisiraamu olina okubikula osome owulire kabaka Sulemaani gwe muyita Sulaimaani so Ecclesiastes 2:26 kankikebere wano Ecclesiastes 2:26 twagala kumanya omuntu ayinza kuwona atya foolishness tax foolishness tax okujeewala olina kubeera n'amagezi gali aga wisdom ag'okulabira ewala oba okubikulirwa 2:26 egamba bweti God may give wisdom and knowledge and joy to his favorites but sinners are assigned a life of hard labor and end up turning their wages over to God's favorites ndoza njikusomere na mu Luganda kanjikusomereko kanjisome mu Luzungu mu version endala to the person who pleases him tugera Katonda God gives wisdom
knowledge and happiness. But to the sinner, he gives the task of gathering and storing up wealth and hand it over to the one who pleases God. Ulira katonda bwa settings. Nti area abo bonna abamusanyusa katonda abawa amagezi gali amasukulumu ag'okutunuulira ewala wisdom, n'abawa amagezi ag'okumanya knowledge, n'abawa n'essanyu. Naye bali aboonoonyi katonda abawa omulimu ogw'okukuŋŋaanya ng'obugagga nga bwe bakuŋŋaanya babutuwe ffe abali mu kugezaako okutambulira mu nkola za Mukama. Ndowooza okiwulidde, tebagambye nti oba musiraamu yatalisi fenna fenna, oba oli musiraamu, oba oli musiraamu, oba oli mukristaayo. Njagala obeere n'omutima ogweyisa obulungi. Katonda akuwa amagezi wisdom, akuwe n'okumanya knowledge, akuwe n'essanyu. Bali bonna b'olaba abali mu kubonaabona, kati nga bw'owulira abasajja baffe be baafunye embubo baabadde baprintinze ebbiliyoni n'ebbiliyoni, bali mu ziprintinga naye bazireeta mu kampane zaffe. Oba okitegeera kye gamba? Bw'oba olina restaurant, weetegeka ezo zonna ssente bali ze baba baprintinze baba bazireeta mu restaurant yo. Bw'oba otunda furniture, tebalina furniture stores, bazireeta mu furniture stores. So ezo ebyo byonna baba babikuŋŋaanya babireetere mmwe abasazeewo ttambula obulungi. Tolyaza amaanya, toyisaamu bantu maaso. Oli oba kirina oba asiimuula, njagala obeere ng'omulabawo, beera ng'omulabawo. Fenna nakugamba luli tuli mu lugendo ate fenna tetunnatuuka, okitegeera? So bw'onoogenda weeyisa bulungi ng'abakuwa akasente obasasula bulungi, abazze abantu bangi mulabye House of Wealth neebakolera ebintu ebirungi, sente zammwe ne zeeyongera, naye temuweereza mu inbox. Nti why? Genda mu maaso, genda mu maaso, ekintu ky'oliko kikola, genda mu maaso. Uno data, genda mu maaso. Lero House of Wealth katugisasulire ku rent, katugisasulire ku rent, genda mu maaso. Rent tusobola omwesasulira. Naye nkubuuza, bulungi kigwe bw'okoze nga buvudde mu mutima olw'okubeera nti olina ky'ofunye. Bazadde baffe mu abazadde abatukoze obulungi mubawe reward. Uli akaddiye jjajjaawo, muweereze kasente naye n'oyingira ebbaala bonna n'obagaba bawe nga jjajjaawo yalidde maluma. Katonda ye aba akulaba, okkakkananga weebuuza lwaki obeera oapulayinze bubi. Newton Buteraba, House of Wealth. Newton Buteraba, House of Wealth. Twitter handle yaffe yaguddewo eri at N Buteraba. Genda ku Twitter onoonye N Buteraba, at N Buteraba. Mwongere okuwagira House of Wealth, musharinge video, sharinga video abantu tubawonye ignorance tax. Share the video abantu tubawonye ignorance tax, okitegeera? Abamu tebajja bitegeererawo era tetubasuubira bitegeererawo, okitegeera? Tetubasuubira bitegeererawo naye mubisheyaringe babimanye nti gyebiri. Bayibuli ebaddewo ne Qurans bibaddewo okumala ebbanga, abantu tebabisoma. Information mweri naye tebabisoma. Naye once in a while, after 10 years oli agakambikule ku Bible n'asangamu amagezi, n'awona stupidity tax, n'awona ne ignorance tax, n'awona ne foolishness tax. So eno video bw'ogisharinga ebeera ku wolo ya muntu, ayinza obutagisomerawo naye lwaligisoma. So share, muwagire. House of Wealth bwevaayo negamba nti banna ekampani yiino eri mu kutunda mataka, mugule. Kuba abantu abali genuine tusigadde batono nnyo. Abantu abali genuine tusigadde batono nnyo. Okitegeera?
banobo n'abantu abatwetolode bobuuza ate negwe akawumbi ko wakajjawa mulimu koma semicolon naateekawo full colon naatalisitingayo neki gye yajja sente okitegeera tebali genuine abasinga badiira babye sente bazimazeewo naye ffe tubaleetera ebintu nga biri genuine ettaka naawe obeereko landlord so njagala okubeebaza nnyo mwebale kutwagala mwebale kuwagira House of Wealth ne muzeeyi wange mutumidde nnyo kuba leero birthday ye tekyandisobose kino senga saali mugumu kuva mu mulimu gwange ogwa USAID ogwali gunsasula obulungi ennyo nagamba contract yange yali almost half a billion bajaga newala contract yali yali half a billion for 4 years nakolako nengaka ngende nsomesa abantu so kino nkyagala ate nkinyumirwa musharinge video mwebuze ebibuuzo muwagire House of Wealth mukama abankumire bye bye.